Sidda ddala. Sidda ngenzi. Kane tubagala nnyo kata. Mukunja oli ku radio Buddu tusinzidde Masaka ate tuli wano Entebbe. Abantu soko babuulire program nayo kiki oliko sawa zino. Ngenda kata naye abe Buddu si Masaka. Ngenda munyonyegera tuyimiriza akawo tuliye ku kagonje eruka ya tuliyoke tweyongereyo. So tuli ne King Sheebah tusimbula tuli mu kubo tujja temupowa muwanike fulaga tujja. Ne Mukunja yo omaze banga kinga okwegamba obeera ngolowooza nti enyonyi ngenda girinya okuva we batuwa posita nga zifulumye ne visa ne tiketi kitute weeks kati ziringa 3 nga tusula tetulina tulo naye muna ebintu bya Mukama bizibu kuba sife bayimbi abasinga e Uganda waliwo abayimbi bangi abatusinga okuyimba nga ne passport bazirina naye nga zikoma bazigenderamu ke Kenya oba abamu tezifulumangako yadde Kenya oba South Sudan kati ffe tuba tulina okwebaza ennyo Katonda buladi kuba sife ab'ekitalo ennyo n'abaana ba ghetto mwana mwebale nnyo okutubeereramu katulumbe bannange Mukama Katonda kilabu bagiyita batya kilabu bagiyita wetugenda oyimbira community Doha community Doha waliwo muvuka ali eyo Doha abadde alajananga nnyo nga olina katambi ke wakola ne King Sheebah nga muli waggulu ng'agamba bannange Sheebah yandimenyeko okugulu n'omusubya tiketi bamuyita mutima twali tukola jase ka challenge ka luyimba twali tukola ka challenge ka luyimba kati ne tuwalampa waggulu ku kizimbe ne batugamba we muwanukayo ne mugwa ne mutajja kata ekitegeera so y'ensonga ezo naye nga tusimbudde tujje Sheebah obugambo obusembe eri ba exo bagamba ki Sidda ddala. ba exo bagamba Sidda ngenzi. kane tubagala nnyo kata tuli wano Entebbe ku kisaawe saawa yonna twolekera ate Doha ate mu kibuga Doha mu nsi gye bayita kata kilabu bagiyita community bar wetugenda okubanga ate tukwasaganyiza enguliko Mukunja King Sheebah balumbye naki na lo nze ambassador wa Kabi of course nga ne bagamba nti embeera yonna ekwatagana ku baserebu bo of course mbanji kutuusaako era tuli wano Entebbe twolekera ate Doha Mukunja nga wabagambye nti tugenda soka tuyitekawe Masaka awo wenyini mu town soka tulyeko kagonja oluvannyuma twolekere anti ennyonyi etwetolooza bwetolooza okitegeera